Ampuliriza omulungi nate nkomyewo n'enteekateeka yaffe ku mukutu guno ogumanyiddwa nga yiga Oluganda oba Learn Luganda. Vidiyo yasembayo oba olutambi olwasembayo twatunuulira okuggumira nga tuwandiika Oluganda. Nate olunaku olwaleero njagala tutunuulire amateeka agafuga empandiika y'empeerezi. Jjukira bulungi nakutegeeza nti Oluganda lulina walifu erimu ennyukuta ze baawulamu emirundi egiwerako nga nakutegeeza nti nno empeerezi oba enjatuza oba enjogeza ze tuyita vowels ate ensirifu ze tuyita consonants. Amanyi gange nze Kabugo Peter muzzukulu wa Mugema webale kubanga olaba omukutu guno era nyumirwa nnyo okubanga oyiga Oluganda. Olunaku olwaleero tugatunulira amateeka agafuga empeerezi enjatuza oba enjogeza omuzungu zayita vowels. Empeerezi oba enjatuza oba enjogeza zino ze nnukuta eziyamba okuwa eddoboozi era we zitali tekisoboka kufuna njatula ya bigambo era y'ensonga lwaki ziyitibwa enjatuza. Oba okitegedde ziyitibwa enjatuza kubanga zikuyambako okwatuza ensirifu ne zikola eddoboozi ne tufuna ekigambo. Ziyitibwa enjogeza kubanga zituyambako okugenda ku nsirifu ne zizoogeza okufuna eddoboozi ne tukola ekigambo. Ennyukuta zino empeerezi oba enjatuza oba enjogeza mwe muli a, e, i, o ne u. Ennyukuta zino ziyina amateeka agazifuga era omuntu aba awandiika olulimi Oluganda oba ebigambo by'Oluganda g'alina okugoberera ng'awandiika. Bwe tuba nga tuwandiika ennukuta empeerezi waliwo amateeka ag'enjawulo agagobererwa era ge gano. Nyongera okujjukira tuteekamu ssente amannafu abamanyiddwa nga Mirembe Curtains and Beddings abasangibwa mu kibuga Kampala wakati balina ebintu byonna bye weetaaga okusobola okutereeza ennyumba yo. Ennamba yaabwe weeri awo ku screen oba ku lutimbe osobola obbakubirako ne mwogera. Etteeka erisooka erifuga empeerezi ligamba nti empeerezi ebbiri tezitandika kigambo mu Luganda. Empeerezi ebbiri tezitandika kigambo mu Luganda. Ekyokulabirako tosobola kuwandiika kigambo abawala n'otandika ne a bbiri, n'owandiika ekigambo omwana n'otandika ne o bbiri, n'owandiika ekigambo eryato n'otandika ne e bbiri nga zeeriraanaganye. Etteeka eryokubiri, empeerezi ebbiri tezisemba ku kigambo. Nga bwe tulabe wali nti empeerezi ebbiri tezitandika kigambo nga ziriraanaganye era bwe zitasemba ku kigambo. Kitegeeza bw'oba owandiika ekigambo ky'Oluganda tokkirizibwa kusembyayo mpeerezi bbiri emabega w'ekigambo wadde mu maaso g'ekigambo. Okugeza ekiti tosobola kusembyayo iyi bbiri. Obubbi tosobola kusembyayo iyi bbiri. Amata tosobola kusembyayo a bbiri. Etteeka eryokusatu, empeerezi ezitafaanagana teziwandiikibwa mu kifo kimu mu kigambo. Empeerezi ezitafaanagana teziwandiikibwa mu kigambo kimu. Ekyokulabirako tosobola kuwandiika kigambo n'okwata yi oluvannyuma lwa yi n'ossaawo e oba n'ossaawo wu, tekikkirizibwa. Ekyokulabirako ekyalo n'owandiika ekiyalo, omuwana, abayizi oba onfuna. Ennukuta zino bwe ziba zaagala okweriraana olwo tweyambisa nnampawengwa. Mutera nnyo okulaba ebintu ebyo nti yi etambula nnyo ne ya. Yi etambula nnyo ne ya nti we waalitadde yi ekiyalo
okyusaawo n'oteekawo ya n'ofuna ekigambo ekyalo. Oba onfuna bulungi? Wu ogikyusa ne wa. Ntegeerekese bulungi ndowooza. Etteeka eryokuna, empeerezi ezifaanagana zisobola okuwandiikibwa awamu mu kigambo, naye tezirina kusukka 2. Oba onfunye bulungi? Empeerezi ezifaanagana zisobola okuwandiikibwa awamu mu kigambo, naye tezirina kusukka 2. Maama, ezo aziri 2 ziriraanaganye. Muwuulu, wu ziri 2 ziriraanaganye. Amatooke, o ziri 2 ziriraanaganye. N'ebirala n'ebirala. Etteeka eryokutaano, empeerezi yi ne wu tezitandika kigambo mu Luganda. Empeerezi yi ne wu tezitandika kigambo mu Luganda. Okugeza yingira, wuuno, yita, n'ebirala by'osobola okulowoozaako. Etteeka ery'omukaaga, empeerezi a, o ne e ze zitandika ebigambo mu Luganda zokka. Oba onfunye bulungi? Empeerezi a ne o ne e ze zitandika ekigambo oba ebigambo mu Luganda zokka. Etteeka ery'omusanvu, mu Luganda empeerezi ezisukka mu 2 teziwandiikibwa mu kifo kimu. Empeerezi ezisukka mu 2 teziwandiikibwa mu kifo kimu. Ndowooza katukome wano olunaku olwaleero. Nteekebwa musende bannaffe amanyiddwa nga Abamirembe Curtains and Beddings. Basangibwa awo mu kibuga Kampala ne Namulanda. Wonna wooli basobola okutuusaako ky'oyagala mu ggwanga lyonna, buli kye weetaaga. Bakubire ku ssimu yaabwe eyo osobola okuba nga oyogerezeganya nabo bakutuuseeko kye weetaaga. Nze Kabuga Peter muzzukulu wa Mugema, Ssaabasajja Kabaka, omuti ogubala ensimbi n'ebikomo, awangaale.